Yes, wewali kubanga ochaliko Red Zone TV tuchagenda maso na kubanga tukutuusaako ebigenda mu maso mu gwanga. Bwoba tonaba kubanga subscribinga ku channel ya feno kirira wansawo olabe ekigambo subscribe ukikwateko kwata kade aka notification obeerenga tomisinga nsonga yonna. Waliwo engeri y'olutalotalo olubadde mu parliamenti ng'abamu ku babaka bagamba nti ekintu kino kye mukola tekiri mu mateeka era si kituufu. Theodore Ssekikubo yaleta petition eyokubeera nti bajja obwesige oba bajja mu offices ba commissioners okubajja mu offices zaabwe nga petition yenu eri mukubeera ng'eteekebwako emikono. Wabula omusajja oyo gw'olaba amanyiddwa nga Honorable Asumani Basaalirwa olwaleero jjukira yavuddeyo n'ategeeza, bw'oba obadde ogoberera yavuddeyo n'ategeeza nti nze sinnasayininga ate era sigenda kusayininga. Wabula nina akatambi k'enjagala okubanga nkuwa wano owulirize nga waliwo okuyisiŋŋanya ebigambo, okuwanyisiganya ebigambo. Sijaga nti babadde bayomba, sijaga nti babadde balwana, aha, wabula babaddewo okuyisiŋŋanya ebigambo nga ono Asumani Basaalirwa alaga Theodore Ssekikubo nti petition gye muliko oba ekintu kye mukola tekiri mu mateeka oba si kituufu. Wabula nga ye Ssekikubo ayagala ono asayininge, ono n'ategeeza nti sina sayininga ate sigenda kusayininga kubanga sikikkiririzaamu. Wabula mu kuyisiŋŋanya ebigambo wakati w'abaana ababiri wawulikiseeko ekigambo ekibuuza tomanyi nti Malema Birizi ali mu kkooti, nekitegeeza nti wandibanga waliwo endowooza era nja kusaba ka vidiyo ako kawulirize paka gye kakoma, wandibanga waliwo embeera y'okubeera nti waliwo abali mu kkooti ku nsonga eno. Red Zone TV kw'oli webali kubanga okyagoberera yonna gy'oli gy'osinzira okubanga gy'otulabira ky'okola kya mutawaana, atanaba kubanga osubscribinga nga bwe nkuleetera akatambi kano kira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kadeka notification abeere nga tomisinga nsonga yonna. Kakati sooka owulirize bino nzije tubeere nga tweyongerayo. Ekituufu kiri nti okozeewo ki? Anze n'ekituufu anze ndi mu kkooti era mwembalindidde mu kkooti tumanyi okuwaabira nakugamba mu kkooti okiikiridde yaani nagenze kukiikirira Serwanyi Nampuuga be bampadde instruction era Mabirizi yebuuga abewaabidde Mabirizi yebuuga abewaabidde Mabirizi yagenda mu kkooti wuliriza Ssekikubo yuwe lawyer tokimanyi nti Mabirizi ali mu kkooti ekigambo ky'ogamba ekyo sabujudisi kibaawo ddi? Sabujudisi ebaawo ddi? ngensonga ziriwa bw'okimanyiko nti Mabirizi yatuwawabira oba nedda just for information purposes because the evidence act talks about notorious facts. Is it a notorious fact that Mabirizi went to court? Toli wano nga kulinda oli wano ng'omubaka ku nsonga eno, leka ensonga egende mu ddiiro oyokeesalibwamagezi the moment I see it like this, I will rise up. Because why do you allow something to go there?
In fact, ngenda kuhobira gwe otaiza owabira buli yatadde ko mu going to sue you era cheninze njagala kulaba mikono yesterday na kusadira because I want to go yes ndo za ebigambo biwulidde naddala gy'amalidde mu katambi ako Honorable Asumani Basalirwa asuubizza okubeera nga abasuuyinga kakati ate ekyenjawulo ekibadde mu katambi kano nti Asumani Basalirwa asuubizza oba atiisizatiisizza okuloopa oba okusuuyinga Theodore Ssekikubo ono eyakulemberamu ensonga ya petition yeeno ey'okubeera nga basayininga ategeezezza nti asobola okusuuyinga ye ne ba MPs bonna abali emabega we jukira abaatandika ekintu kino kuliko ne Honorable Gonzaga Ssewungu ono akiikirira abantu basaidizeyo naye kakati Ssekikubo ng'agamba nti asobola Basalirwa ng'agamba nti asobola okusuuyinga ye Ssekikubo ababaka ba MPs abamuli emabega ku kintu kino na buli mubaka yenna atadde signature ku kiwandiiko kino oba ku petitioni eno Asumani Basalirwa ategeezezza nti bonna asobola basuuyinga ate omusango ne gulwa nga gusobola okubasinga era mu bigambo muwulikiseemu nti tomanyi nti Mabirizi ali mu kkooti ekyo ekigambo nakyo kiwulikise mu bigambo bya Asumani Basalirwa babadde bayisiŋŋanya ebigambo ne bano abalala ababadde balinze okulaba oba asayininga oba tasayininga naye nga benkugambye ategeezezza nti tannasayininga ate tagenda kuba nga asayininga we bali kuba nga okyagoberera kansi gye tubeere nga tweyongerayo era mwembalindidde mukooti tumanyi okulwabira mukooti okiikiridde yani agenze kukiikirira Serwanyi Nampuuga be bampadde instruction era Mabirizi yebuuga abewabidde Mabirizi yebuuga abewabidde Mabirizi yagenda mukooti wuliriza Ssekikubo yuwe lawyer tokimanyi nti Mabirizi ali mukooti is that gochimanyi konti Mabirizi yatuwawira over the dab just for information purposes because the evidence act talks about notorious facts